Yes, praise God, praise him, praise him, praise him. Bamikwano mujebale mwebale kujja. Simanyi lwaki ntaddeyo video bbiri nga zigaana nabadde nkedde. Obadde otidde video zibadde zigaanye bwe ntekako link ya YouTube simanyi lwaki entawaanya. Kasita ntekako link ya YouTube video entawaanya okutuusa link lwenjivuddeko nenjesonyiwa then video nejja dakiika 13 zitulese. Share the video, share the video, share the video tusobole okudduka kubanga dakiika ziizo 13 zigenze nga tetunaba kwogerako kigambo kyonna yadde n'akamu. Njagala kwebaza Katonda olw'obulamu bwammwe, njagala kwebaza Katonda olw'obulamu bwange nange kennyini. Mukama atukoledde ebikulu bingi, Mukama akola bikulu. Mukama tumulabye nga akola. Katonda akyakola. Si biri bya Bayibuli byokka, ne ku mulembe gwaffe Katonda akola era tukimwebaliza nti abadde mwesigwa gye tuli. Bambi sharinga video eno tusobole okudduka emisinde tugobe eddakiika zino ziizo kati ziweze 14. Tulina ozigoba tuzikwata tenge ebyokwogera tulina biyitirivu nnyo. Kwata peni ne wowandiika sooka olindeko bikwatawo nga bwenkubuulira. Leero ennaku z'omwezi ziri ennaku z'omwezi 28 omwezi gwa kutaano omwaka gwa 2021. Yes, tulina YouTube channel yaffe eyitibwa Simo Wile Bible and Politics. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale okusubscribinga video nziteekayo ndaba nga muzikebera nga muzibikula. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Comments nziraba era nziddamu ku YouTube. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ekyo nkyebaliza Katonda nti nayo gundi muzisanzeyo. Ate ekirungi oba ekibi video enkadde ate ze zigenda okukulembera. So kati nez'otaalaba nez'otaawulira nga tonnandaba nga tonnampulira ojja zisangayo kuba kati nyingidde omwezi gw'okusatu. Nyingidde omwezi gw'okusatu, ndi muza gwa kusatu kati ze nteekayo. So bambi gendayo osubscribinge ogoberere. Nduddewo nnyo naye ekirungi nzize. Ebyuma bya muzungu bye bintabuseeko, admin yandiwala takyandi kumpi nga bwe yali luli. Nange ndireeti mukwano Exodus, nange ndireeti sinaba kutandika. Kati funa peni n'olupapula, funa peni ne notebook yo ne Bible, owandiike ekitabo kya Samwiri ekyokubiri essuula ya 11. Gusome essuula yonna. Nze ngenda kuva ku lunyiriri lwa 6 naye gwe bisome gye bitandikira kuba nange kigenda kuneetaagisa okuddayoko mbikole. Jjo nabagambye nti ngenda kukolayo video nga yaba UPDF n'abapoliisi, ebitongole ebikuumaddembe. Mutegeere nti nammwe Bayibuli eboogerako, mutegeere nti nammwe mu byobufuzi bino muyina lolo gye muyina okuzannya. Era mbalage nti si mmwe musoose okubeerawo, mbalage nti nammwe muyina okugoberera ssemateeka, temuyina kugoberera muntu. Omuntu talina kukulobesa mbu kubanga ye ani bamwitani Command of Armed Forces si asoose okwagala okubalobesa. Bangi ne mu Bayibuli bagezaako balobesa omusajja, basajja ne bagaana ne bagamba nedda nkimanyi gwe Command of Armed Forces naye nedda nganye sigenda kukola nsobi ku lw'obulungi bw'eggwanga. Awe wali video ya leero nabagambye tugenda kufunayo time video nga week number tusome ku bapoliisi bokka n'abasirikale. Nammwe mutegeere nti mulina okuddamu amagezi, mulina okuddamu obwongo, mutegeere nti mukolera ggwanga si muntu. Era eya leero mumekinge sure nti bw'ogisala ogikasuka bombo. Sheyalinga ebombo, sheyalinga embuya, gwe bw'oba olina gw'omanyi muteekeko. Gwe wefuula atagenderedde taginga yenna, taginga SFC Katabi wali, gwe gikasuke wali Katabi. Gikwata ogikasuke bombo kasijjagirwa wa bonna bawe, mbuya bawe, bonna genda ng'obawa, makindye bawe. Gwe tobayitako nga tobawadde. Sharinga video baziwulire. Ne poliisi genda wali ku CPS obateereko, tokayana nabo. Bw'oba olina gw'omanyi muteekeko, gwe mugambe ASP naye wuuno. Anti balowooza mbuno be b'amagye bokka, naffe tuli b'amagye, naffe tuli batendeke. Nze ndi ASP. Kakati awakana angambe obanga mwe mwampa eddaala eryo. Nange ndi ASP kati mujje tusome.
aha obudde bugenze zizo kati dakika zigenze mu dakika 20 kati gwewulira ebintu ebyokwogerako nina bingi naye leka nsooke kino biri ebyalanja bisembyayo kubanga vidiyo eno ez'epapasire nga ya poliisi na UPDF ebitongole bikuuma ddembe abantu mwenna abali mu gavumenti nga mukolera gavumenti mukimanye nti obeera tokolera muntu temwina lunaku lwe mwali mulayidde nga mutandika ekisanja oba ng'otandika obuweereza nga mmwe aba UPDF ne baani ebirayiro by'olayira temulimu Museveni mulimu country mulimu ggwanga mulimu Uganda kati buli kyokola teekamu amagezi ng'ojjukira nti ekirayiro kye wakuba kirayiro kya Uganda si kya Museveni jjo nabagambye nabogeddeko katono kuba nabadde mmaliriza temukkiriza musajja batwalako nsi yammwe ng'ate mwe mumuyambako kuba kati Museveni ebintu byonna byamukyukira mmwe aba yunifoomu mmwe mumulemezaako n'amaanyi gali ag'ekizikiza naye gwe owulira temukkiriza amaanyi ga kizikiza kuba Museveni yafuba nnyo okulaba ng'ate mmwe abaloga nnyo ate mmwe yabaloga nnyo kubanga temutegeera sula kuba nti temutegeera nammwe mubiraba naye ne musirika mwe musula ebweru mwe mubonaabona mutemuweredde baana memba wa palamenti naali obukadde 3 gwe n'oli emitwalo 3 oyina emmundu osula bweru gwe obonaabona gwe mwavu abaana tebasomye bazadde bo tebakweyagaliddeemu just gamba bugambi nti omwana waffe ali mu UPDF naye nga tosobola kugira yadde ne bakulaga nti dereva wa director wa KCCA afuna obukadde 7 gwe wa poliisi abonaabona mu tiya gaasi ne bakutuma n'okola order ne bakozesa order ez'ekisiru n'okuba muntu munne essasi n'ofuna emitwalo 3 omwezi nga munnayuganda munno omuttira emitwalo 3 kati nze naze bagamba mukyuke muddemu amagezi mutegeere nti mukolera ggwanga temukolera muntu olwatuuka mu Bayibuli byali bwe biti mu kitabo kino ekya Samwiri ekyokubiri essuula ey'11 waliwo omusajja nga bamuyita Dawudi Kabaka Dawudi Bayibuli egamba nti byali biseera byakutabala nvudde ku lunyiriri olusooka njagala mbikuleetere mbikutuusize wano wembyagala byali biseera byakugenda kutabaala ye n'atagenda Bayibuli egamba obudde bwali nga bwakawungeziwungezi buti bulinga obuwungeera agenda okufuluma Bayibuli egamba n'atambula waggulu ku nnyumba kitegeeza ennyumba ye yali yakalina n'alengera omukazi ng'anaaba Bayibuli egamba nti omukazi oli yali mulungi nga n'omubiri gwe gwennyini gunyuma okutunuulira Bayibuli yakiwandiika bw'amulengera wansi mu kiyigo ng'anaaba mu ghetto ono ye yali ku fulaati waggulu bano nga bali ku nnyumba za wansi kubanga era tosobola kusula ku mutendera gumu ne kabaka ye yali asula mu kalina n'alengera wansi n'alengera omukazi ng'anaaba nga mumyufu muzibu n'agamba uyu mukazi yani mumundeetere ne bamuleeta ne bamugamba naye tumuleese naye muka Uriya omusajja wo w'amagye ali ku lutalo okulwana ye nannyini mukazi oyo Bayibuli egamba n'abagamba mumundeetere ne bamumuleetera Bayibuli egamba ne bamumutereereza ne bayingira mu kisenge n'amumanya it means ne beegatta bwe baamala nga bamaze okwegatta ne baawukana omukyala n'addayo ewaka anti Ssaabasajja agambye buli mukazi yenna muka Ssaabasajja Bayibuli egamba waayita ennaku ziizo omukazi n'aweereza ka WhatsApp n'amugamba Dawudi omanyi ayi Ssaabasajja ebintu bisobye nfunye olubuto kati olunyiriro lw'omukaaga lwentuuseko lugamba bwe luti nti Dawudi bw'akitegeera nti omukazi afunye olubuto yali ayina amekomanda nga bamuyita Mowabu n'awandikira Mowabu n'amuweereza obubaka n'amugamba Mowabu mpeereza Uriya akomewo ewaka Bayibuli egamba command of armed forces atumiza mundeetere Mowabu atumidde Mowabu amekomanda nkomerezaawo oyo musajja wange Uriya akomewo ewaka Bayibuli egamba Mowabu amekomanda n'atuma Uriya n'akomawo ewaka Uriya bw'akomawo ewaka kabaka n'amugamba bannange eyo biri bitya olutalo lugenda lutya abaana bali batya mu firudi enkebe tezivuga zitya mukola mutya n'amunyumiza olutalo lwonna bw'amala bimunyumiza byonna n'amugamba bw'ati kati kola bw'oti genda ewaka onaabe ebigere genda ewaka onaabeko okooye
genda kewaka ona then nja kubuulira ekirala ekikumpisiza. Bayibuli egamba nti Uriya n'addayo ewaka. Uriya bw'agenda ewaka Bayibuli egamba n'amuwerekeza omuwumbo gw'emmere. Bw'agenda ewaka okunaaba n'amuwerekeza omuwumbo gw'emmere. Kino baali bakiseetinze Dawudi n'omukazi. Anti olutuuka alina omumuteerayo amazzi. Temubimanyi ebyo. Muve ku byammwe bino ebya shawa. Mbu n'agenda asumulula amazzi. Nedda bali mu ghetto ng'alina okumuteerayo amazzi. Ate amuteerayo amazzi ne muvaayo. Awo nnyini mu kumutwala n'amuteerayo amazzi ekyangwe sabbuuni n'amukutako mu mugongo ne bajja nga bamuteze akanyeebwa agende naye yennyini amanye mukazi we yeebake naye. Bayibuli egamba ne kukiririrako omuwumbo gw'emmere. Wano bannayuganda abasinga mu gavumenti awo temuvaawo kasita kituuka ku muwumbo gw'emmere. Yes, awo ngenda kuddawo ku muwumbo gw'emmere. Bwe mba nkwerabira mugunzijukize senga mulaba nga mmaliriza vidiyo ngo sigunnyonnyodde. Mugunzijukize nkomewo ngwogereko leka nsooke ngusimbeko akati. Bayibuli egamba Uriya n'akkirira. Uriya bw'akkirira ne basindika omuwumbo gw'emmere. Bayibuli egamba Uriya n'akomawo n'ajja. Bayibuli egamba bw'eti Uriya n'agaana okusula mu nnyumba ye n'ajja n'asula ku geeti n'abakuumi ba kabaka. Kabaka nga tamanyi nga kabaka ye alowooza nti bwe yaweereza omuwumbo gw'emmere Uriya alidde n'agwa mu bitebe ne yeebaka. Uriya yagaana. Obudde bugenda okukya omukazi n'abuulira Dawudi n'amugamba nkubuulire omusajja teyasuze na wano. Dawudi n'ayita Uriya n'amubuuza gwe Uriya kiki? Lwaki tewasuze waka? Nakuyisa ogira owummulako gira genda ewaka. Omusajja n'omuwumbo gw'emmere yaguzira teyagulyako. N'asula ku geeti n'abakuumi ba kabaka. Bwe yali amubuuza akana n'akataano lwaki tewasuze waka nga nakuyisa okomewo. Nze Command of Armed Forces nenkugamba n'ogaana nagambye kugenda waka kuwummula n'abo owummule. Omusajja yakola statement n'agamba bw'ati. Nsoma kyawandiikibwa. Bino byenjogera si byange. Nsoma kyawandiikibwa. Uriya yakola statement n'agamba bw'ati. Sisobola essanduuko y'endagaano ya Mukama eri mu nsiisira eri weeru empewo egifuuwa. N'Abayisirayiri bannanga abalwanyi bali bweru balwana empewo ebafuuwa. Constitution yaffe egamba teweebaka mu nnyumba, teweebaka na mukazi, teweegatta na mukyala nga banno bali ku lutabaalo. Ekyo sisobola kikola Ssaabasajja. Nkimanyi gwe Command of Armed Forces sijja kukikola nkwegayiridde ng'essanduuko y'endagaano ya Mukama ngirese bweru. Kubanga Isirayiri yali eyina etteeka nga bw'eba egenda ku lutalo egenda ne Ark of Covenant nga batambula nayo kasita bagiteeka ku battlefield nga baba balina okuwangula olutalo kuba Katonda yatambuliranga mu ssanduuko eyo. Omwo mwali amateeka gali aga Musa mwe baali bagiteeka eyo nga kasita etuuka bweti ku battlefield kiba kiwedde muba mulina kuwangula. Naye ng'erina omuzizo gwayo togezaako kukikola. Uriya yagaana n'agamba ku lw'obulungi bwa Isirayiri ne constitution covenant eyo gye yajuliza ye yali constitution n'agamba sigenda kwebaka na mukazi oyo ŋŋaanyi. Nkimanyi mukazi wange mulungi nange nandikyetaaze naye olw'obulungi bwa constitution yaffe sigenda kukikola. Dawudi n'amugamba sinze nkugambye, sinze kabaka, sinze Command of Armed Forces. Omusajja yayimirira ku ggwanga lye n'agamba sigenda kukikola. Naye jjukira n'abagambe wali kwawerekerwako omuwumbo gw'emmere. Awo abasajja bangi e Uganda awo baddibaza ebintu bya Uganda olw'okuba ku bye babawa kuliko omuwumbo gw'emmere. Constitution yaffe egamba bweti omuntu nga serving officer mu UPDF tajja kuzannya byabufuzi bino ebiri active. Museveni yakera ku makya n'alonda omugenzi Nyakirima nga fulu jeno amujja kubwa Army Commander na jeno n'amuwa obwa Minister bwa Internal Affairs. Bwe yabumuwa bw'ati n'awerekezaako omuwumbo gw'emmere Nyakirima yagulya.
Muwanga Kivumbi nayimira mu parliament mbijjukira bulungi namugamba sebo president cabinet tujiwulidde naye Nyakairima takkirizibwa kuzannya eno n'eno okujja kasooka awummule amagye ayingire ebyobufuzi oba addeyo eri londo omuntu omulala ne bajuwingawo ng'etteeka likyogera bulungi n'olwaleero Museveni yagala ne Nyakairima n'agaana Nyakairima n'agamba laba nno bano nze amaanyi ge nnyina mmwe mugasobola mmwe mugategeera nze ndi jeno ebyo byonna nsobola obbikola nsobola okukiikirira amagye nembeera ame komanda nembeera minisita byonna nembikola ate nga siyina ng'eno sinyizeeyo n'eno sinyizeeyo waayi kujjiddeko omuwumbo gw'emmere Nyakairima bw'amala ogenda Museveni n'asitula Katumba Wamala n'amuleeta n'amukozesa ensobi ne bamenya constitution kubanga kukyabawa kugirako omuwumbo gw'emmere kino kye nabagambye nti mmwe UPDF poliisi muleke kukola nga bintu bya kisiru temulowooza nti mmwe musoose okuweereza amawanga nedda bassebo abantu baweereza amawanga bifo nga temunnazaalwa nga ne bajjajja bammwe tebannabakuzaalwa temujja kudda ku constitution gidibaga bwe muti temulayirangako nti mulayidde okukuuma Museveni mulayira kukuuma bannayuganda mulayira kukuuma constitution Ureya yali yalayira okukuuma constitution ya Isirairi yagikuuma Bible egamba kabaka tekyamumalira n'agamba naye ono omusajja mukole ntya Bible egamba ne bamutega n'omwenge ne bamunywesa omwenge omuyitirivu ennyo ne bagamba mumusitule mu mutwale ewaka Ureya yagaana n'asula mu ntebe Ureya yagaana n'asula mu ddiiro n'adduka n'akomawo n'asula ewa kabaka byonna bye baakola ne birema olwo Dawudi ateesezza n'omukazi eri omukazi ewaka ng'ategese bulungi nnyo akamasu kuliko akanyeebwa nga kasiike bulungi nga kawunya bulungi nnyo akawoowo guwala otezeeko emmese mutemutegangako mmese emmese osooka n'ogula ebinyeebwa n'obisiikako bisobole okuwunya akawoowo ekyennyanja ekikalu nakyo n'okiyisaako kaliro okuzuukusa akawoowo kali n'oteeka kamasu gwe n'osirika ono omukazi ani Irene bikoze bitya nani Irene biki ye yayimba akamasu tega akamasu okuli ekinyeebwa Mukawuriya yatega akamasu Bible egamba yayina omubiri omulungi nga gunyuma n'okutunuulira soma waawo ojjajjisa olwolunyiri ogenda ddusangawo nti yayina omubiri omulungi nga gunyuma n'okutunuulira naye omusajja yakomawo ewaka n'alabira ddala nga mukazi we aboobedde bulungi nnyo kituufu agwanira okubeera naye kubanga n'ekyokusooka mukazi we abakwebaka naye tewandibadde musango guli awo era tewali yali bakubidde endulu kubanga oli mukazi we naye omusajja constitution y'eggwanga yali yamutuula mu mutima n'agamba nno nga bannange bali ku lutalo nga covenant essanduuke y'endagaano ya Mukama nga njirese bweru nze nyingire mu nnyumba nebake era kye kyamusuzanga ku geeti n'abakuumi nagamba kale ku lutalo siriiyo kubanga oda ya jeshi ni moja omukulu ampise niyiwaakirira leka nsule wano ku geeti n'abakuumi bano ntuukiriza akalombolombo siina kusulayo kansule wano ebweru Dawudi ne bamugamba Dawudi namubuuza saakugambye oddeyo ekonaabe namugamba nanabye ndowooza nanabye naye nenkomawo lwaki tewawummuddeko nebake mu nnyumba ng'essanduuke y'endagaano eri bweru empewo egifuuwa gwe funayo owayo PDF obimuwe kana kantu mukasaleyo mukabawe abapoliisi mukabawe basajjamu mugwemu akajanja si mwe musoose okukwata emmundu mugwemu akajanja si mwe musoose okubeera ab'amagye n'okubanyumira abamu kumwe tebibanyumira kumwe ani anyumirwa yunifoomu nga Amiini tebibanyumira nakubanyumira abamu bagenda ne babatungiraga yunifoomu nga ganene omuntu n'abeera muli ng'atambula alinga kagologoosi gu yunifoomu gunene omukono gulengejja bwe guti gulinga kiteeteeyi omukono gwokka osobola okugutungamu ekiteeteeyi Amiini ye yasooka okwambala yunifoomu ya fitting ngerimu olugundi wano wakati kuliko amayinja Amiini ng'ayambala nolabira ddala omusirikale piwa Amiini aliwa si mwe musooso byambala osanga omusajja owagundi owa LDU
bamwadde ogu uniform wano omusipi gukutte ku nnyama empale efulumye etyo okutu emeze okutu wano emabbali ezimbye bweti munalinga ataddemu chapati munalinga ataddemu ebikajjo empale yenna azimbye bwati empewo bwefuuwa tatambula kubanga empewo efuuwa ekipale kimusiba tasobola kutambula mwena temunyumira na uniform naye ne mwefuula ab'omutawaana mu kifo ekyokukolera eggwanga muyamba ku musajja ababbe ebyammwe ne mutuuka ku extent juzi myezi ng'ebiri emabega awo mbyalo down myezi ng'ebiri oba gwali mu mwezi gwa kubiri gwa kumeka mbu omusirikale nalimisa omukazi ng'asubira simanyi mbu omukazi atunze biki oba mmwanyi amusubira okuba mbunna atunze alina sente nnyingi n'ogenda n'okuba omukazi essasi bagenda omukuba nga omukazi alina emitwalo 3 gye gyamuttisa awo ebusunju namayumba arawundi awo bwe wati ku mawulire byayita ku mawulire nti owayo pdf yamukubye essasi ng'alowooza alina sente bagenza omwaza ng'alina emitwalo 3 obwavu obubajjudde okuba nga musobola okutta omuntu ku mitwalo 3 sente zammwe Museveni yazina mmwe mumukuuma abakozesa ensobi ku lw'okuba ate nno ne baaterako emiwumbo gy'emmere si yemmwe emiwumbo gy'emmere agiteerako bali abalala abanene mmwe ne babawa orders ez'ekisiru mmwe mubonaabona mmwe muwunya mmwe mufaanana obubi mmwe mulibukya naye ne mwefuula abaakabi okubatira gaasi tomanyi na nsonga ky'okubatira gaasi abalala mutuuka n'okwekuba amasasi mu magulu nze wulira mukalakala n'emmundu mu bintu by'omutamanyi nsobola okumala n'emmundu ennaku 2 nga seefu nzigule ng'essasi liri mu kyemba ate ne litafuluma nsobola okumala ennaku senga mbeera mu danger zone nga nkimanyi nti wano omulabe senga ntuukako sisobola kufuna budde bukookinga kuggulawo kabaati wajjira we mukubira nsobola okumala n'emmundu ennaku 2 nga seefu nzigule ng'essasi liri mu kyemba ate essasi ne litantolokako naye mwe musiba mwekuba amasasi mbuno yeekubye essasi kati omuntu weekuba otya essasi omutendeke omuntu omutendeke n'obeera n'emmundu ng'okimanyi essasi walitadde mu kyemba bw'oba omanyi toli steady lwaki oggula seefu bw'oba olimu amagezi seefu giggale awo essasi liba terijja kufuluma kakati gwe kikuguza seefu ng'essasi liri mu kyemba yabaani ani aba yali kuteereddeyo gwoba walitaddeyo n'owulira mbuno omukazi yeekubye simanyi mbuno omusirikale yeekubye simanyi mbuno essasi mu kugulu yeekubye essasi mu kalevu oba ne bemukola temubimanyi bumanya muzukuke muddemu amagezi mukolere ensi yammwe kuba si mmwe mugenda okuba abasoose okudifyinga orders za gundi command of armed forces ate Museveni yani ku Daudi yatta Goliath Museveni yattaani Museveni yakolaki gwe tubulira olutalo olunzibe nnyo nti Museveni yalukola olwamini lwe yeesibako abakombozi be baamutwala abakombozi gundi TZ ye yagoba amini si Museveni abiyingiriramu awo kulwokuba nti yaperereza gundi Nyerere era senga si Nyerere amini yali tasobola kuva Uganda ate ne Nyerere teyali omu zegatta zonna ezo ezaawo simanyi baziyita batya kodasa simanyi sekafa simanyi biki ogwo omukago gwawo wansi awo simanyi kosasi baguyita batya ogwo omukago gwawo bazimbabwe simanyi baani bamala kwegatta Zambia Namibia bonna ne beegatta ne baleeta emundu simanyi sabasaba ebiseera ebyo ye yali ey'amaanyi ye yakuba waldiwo ye yasigukula amini e Kampala otherwise teyandivuddewo ebya Museveni byeyewana Museveni ku Daudi buntu mugerageranya Museveni yani ku Daudi yatta Goliath Daudi yatta eddubu Daudi yatta empologoma Museveni atubulirayo olutalo lwe yawangula ng'oggyeko buno obutemu buno bw'okugwira buno asaleesala abasiraamu asaleesala gundi asaleesala aba people power atuweeyo ekintu kye yawangula nti kino kyonna kiwangula era nomukatabo kawandiika ye yasiibanga Sweden yagira yakukutanga adduka ng'agenda Sweden bamubuulira bamuweereza buweereza update
egundi yo tuwambyeyo nti bannange mwebali egundi tuwambyeyo bannange mwebali atubuulire Museveni yawangula lutalo ki lwagamba mbusimanyi saabalwanyi compare ng'omukompera linze ku Daudi naye omusajja Uliya yadifayinga ebiragiro by'omusajja eyata Goliath ng'ayimiridde mu constitution oba kufa naafa ng'afiriridde eggwanga lye yagamba sisobola kubanga essanduuko y'endagaano ekyo yali ajuliza constitution naye Katumba Wamala yo olwamuwa ekifo ne bamuweererezako omuwumbo gw'emmere yalooza mbu olwakoze ennyo era pulezidenti amusiimye olwo kati oyo yakola ennyo era n'eggwanga yalooza mbu olwakoledde eggwanga kumba oliriddemu lukwe constitution ekugambye bw'oba oli w'amagye beera w'amagye eno tojja wabula asobola omujja mu magye n'amuleeta n'amu obwa minisita n'amuteeka mu active politics naye omusajja kurutu yajja mu kyambalo kye n'agamba okusinziira ku kyendaba ne kyempulira nti nze njagala kuba wa people power bamukwata n'olwaliro omusajja ali kitalya emya kurutu ne bagamba bwe bati UPDF tetulina kuyingira mu byabufuzi omusajja ne bamukebera ku kamera zonna nga bwe yatambula okuva ku NUP ne balaba nti abulidde mu kamera eze naakulabye ne basalako naakulabye ne bamufefeta paka lwe baamulaba ne bamukwata ne bamutwala n'olwaleero omusajja ali kitalya luli Bayibuli yagamba basajjamu musengejja ensiri ne mumira eŋŋamiya Katumba Wamala ali mu active politics jeno naye kurutu yali awulira ng'omutima gwe gwa NUP ali munda olw'okuba bwe baali babimuwa bagobererezaako omuwumbo gw'emmere Uliya yagamba sinza kulya muwumbo gwa mmere ngenda kuba ndidde eggwanga lyange ngenda kuba ndidde constitution ngenda kuba ndibaze eggwanga lyange Uliya yagaana ate ng'agaana ku mukazi we gwe mbuulira nze omusajja ndi wano kati ndi wano mumanyi emyaka gye mmaze wano nga sirina mukazi wange sebo nvi wano ku lutalo mbu ngende ewaka mukazi wange nyingire waka ngende naabe mbu ntambule ngende ensula ebweru ekyo kiba kisa kirala olina okuba nga ebintu obitegeera nga Katonda omutegeera nnyo kati nze atamutegeera awo biba binnemye ensooka ne mugamba gwe mukazi gwe gundi girabo oti kubanze waakiri bwe mba nzizeeyo okusula ebweru wali ku gate nzirayo okusula ebweru naye ng'era nsose kusula bweru yes ate mba nkoze kibiiki ngena n'ensula ebweru temumpande ebigambo mu kamwa aba UPDF muddeemu amagezi Uliya yagaana n'agamba ekyo sigenda kukikola ekyo mu linnya lya Yesu sigenda kukikola basajjamu UPDF simanyi SFC muddeemu amagezi wateekwa okubeerawo bato wakati waabo abakolera eggwanga n'abakolera Museveni wakiri mukubagana amasasi si mwe mujja okuba musoose mukubagana amasasi mukubagana amasasi tulabe sayidi erwanira eggwanga mudde sayidi eno mukube SFC mugimalewo ebyo bye bagiwanawana mbu simanyi mbuno batendeke nnyo esasi bwe liba lize teririiko akaluba teririiko agonda likuyingira kimu twagala tuwulire ku bato nti waliwo kati abasazewo okulwanira eggwanga lyabwe waliwo n'abalwanirira Museveni ate tetwabalaba egindi wano Libya waliwo abaali nga kyabaluma dda buli Gaddafi yabasindikanga nti mugende musaleko Benghazi abasajja ne bamugamba katutwale ennyonyi bonna tubasaanyeewo nti ne balinnya ennyonyi ne bateekamu ebintu ne bateekamu ebyuma ne bagenda ne balandinga Benghazi ne bagana okuddayo Tripoli ne balandinga Benghazi n'ebyuma byonna nga bwe yali abibawadde n'agamba bano abasajja basaaga nti n'ayungula ab'oku ttaka n'abawa ebiragiro bulungi nnyo ne bagenda ne bamugamba muzeeyi gwe sigala wano weesirikire katugende tusaanyewo Benghazi ne bagenda ne beegatta ku Benghazi ne kizikira Gaddafi yagenda okulaba nga era awo kasita byatuuka awo ne bagamba ofuna oponda adduse nti adduse
tubadde tukyali awo nti neddombo dombo ayiseemu ayingidde Chad leero luno tuba tuli awo nti ate sirweboboka nti Winyiddolo ne bamunoonya talabikako abeeri kubanga be baali beesiga baali bamaze okutandika okusalawo gamba ffe katulwanirire eggwanga lyaffe labayo ekyabadde soko tunulyo olabe ekyabadde mu kulonda sipiika nti Museveni baatuuse okukweka ababaka ba palamenti ekiro kiramba babakwese mu State House babakwese kati akakalulu kabadde kakulondera ggwanga kabadde kakulondera Museveni sebo ne babakweka ne babateeka eyo teri kwogera na muntu amasimu ne bagajjako tewali kukola bwoti mpaka enkeera nga bajja okulonda era najja nabo n'atuula wali bwati ne bapakinga emmotoka emabbali wali nga emmotoka eriko kamera emmotoka yabadde wali yabadde eriko kamera nga kamera ekuba bulungi nnyo we balondera bwe bati nga kamera yabadde ku mmotoka wali esayidi ng'ekuba wano bulungi kyokka nga wano batugamba akalulu kakyama temugamba mbuno batezeewo emmotoka ng'eriko kamera nga kamera eraba mu bbaafu eraba we balondera bwe bati eggwanga lyonna Museveni alisazeeko buli kasita kugoberezaako muwumbo gw'emmere ng'amagezi osuula kasita kwerezekerezaako muwumbo gw'emmere Uriya yagaana okulya omuwumbo gw'emmere ne bamuwa n'omwenge ne bamutamiiza Uriya yasigalamu akategera n'agamba naye era nedda okuntamiiza muntamiiziza nzikiriza naye nedda kiri kye mwagala sijja kikola okutuusa Dawudi lwe kyamulya ensi yonna neetegeera nti Dawudi wabadde olina ky'obikkirira UPDF ne Uganda Police mmwe bendiko SFC sigimanyi abo bayaye mukwate emundu mubagane ne SFC abafa bafe eggwanga lisigalewo kubanga yo SFC eriwo okumulwanirira olaba basalako parliament omulundi kakati sigumu sebiri we bagala we basalirako parliament we bagalira okukwata abasirikale abamemba ba parliament we bakwatira babajje mu SFC babalese mu police mutandiko bakubira amasasi mu police kubanga buli wa SFC buli DPC wa SFC buli DPC wa SFC nawe juzi wano mwana bawana ejindi wano enansana simanyi mbuno wemirimu guni mbuno wa military yesuula eddalu akubye abantu amasasi akubye oli owa LDU n'agamba nedda kide kintu bwe kigenda bwe kiti tugenda kufa lindako tukole kola bwoti gwe weyongereyo bwati nakubo wa military amasasi n'amutta abantu ne bamuwa sente hiro nakakati bamunoonya oyo musajja tuli muwo mudaali yakuba wa military esasi teririiko jeno teririikaani ebyo bye babatiisatiisa babalese ne bonoona poliisi mmwe ba Edward Ochomo muli ba poliisi abatuufu Edward Ochomo wa poliisi ebyaddala Andrew Soroweni wa poliisi ebyaddala Ochola wa poliisi ebyaddala naye ali awo obwongo bonna baabumugjamu ne bamuwa muwumbo gw'emmere ali awo ne waba asiniikiriza bw'ati omulabira ddala nga si Ochola oli omukadde era jja nansiniikiriza ati you journalist we are here to protect you if we say don't go there and you go there we shall beat you on your own safety nulabye ddala n'obuza kati ono omusajja yasomerawa alya mmere kinjima abaana bange ne bwasiniikiriza atyo omulaba ng'amagezi gamuggwamu kati ali ku miwumbo gya mmere buli lwajja okwogera ayogera busiru bwereere buli lwe bakola ekyobusiru nga wali ekyobusiru ekijja ye gwe bakikwasa mukole bwe muti mubatandikeko buli gwemanyi ate mubamanyi aba-SFC be babateekamu muteekwa okuba nga mubamanyi muteekwa okuba nga mubamanyi abeere ku ddute y'ekiro ebyo bye beerambuza ate omanyi bajoozi balina engeri gye banugga ate si bayima omanyi abayima balina engezigezi ani yalaba ku katambi ka Muzeeyi Sabiti nga agira military
abakulembera gundi mu kuyimba nga yena akutte mu nsawo abulaginga bw'ati awulira yaliwo zinanguruma sira zetu zinanguruma nayo kabalambwa maama neyebuuza abaana baffe baddawa baliyenda kukombowa baliyenda kupigana nga yenna anuga bunuzi bw'ati mpesasi mu mutwe olaba obanga taagwe wali kati yesawa yo PDF mulwanire gwanga nafe kubanga ekisooka mwakuba ebirayiro nti omuntu azanyira ku gwanga omuntu azanyira ku constitution mugenda mukwatako mubakuba masasi mu mitwe bwe munattayo abeesefu si mukaaga abali mu poliisi bajjayo mu poliisi mbabuulira nga musobola okuba abantu ba bulijjo abatalina kye bakoze mbosimanyi ayise ku gundi ku misanvu gya kafiyu ne mumukuba essasi kakati ng'omusumba w'e Kasese omusajja yali ava ku kyaki ku makya ne mukyala we ku makya basuze mu kyaki nga basaba bakomawo ewaka omusajja n'abakuba amasasi omusajja n'afa ne bagamba ayise ku misanvu gya kafiyu ku ssaawa 12 ez'okumakya muddemu amagezi si mwe musoose okubeera si mwe musoose okukwata emmundu si mwe musoose okwambala ebyo ebyambalo gwe muba mwakuba ebirayiro eby'okukuuma eggwanga lyaffe gwe kuba Museveni essasi mu mutwe ojja kuba tolina kyokoze nkugambye kasitobera muko essanduuko y'endagaano gye tulina awo mu byobufuzi ye gundi yaffe constitution yaffe abasajja bagirinyiridde Katumba Wamala minisita ate serving general Nyakalima bwatyo era yafa nga serving general ate nga minisita okwo konna kulinyirira ssanduuko yaffe eri kulinyirira constitution naze n'ebyokwogera bingi nnyo ekyo nkikomezaawo bwe muba mulimu amagezi mutegedde Bayibuli egamba bweti n'ekigambo kimu kimala ow'amagezi okutegeera naye omusirusiru bw'omuteeka mu kinu ne kasooli n'obasekula kasooli agonda omusirusiru n'omugjamu nga bwe wamutaddemu nga kasooli agonze gwe wali osekuddeko kasooli n'omuwulira kasooli wagondera Bayibuli egamba ye kasooli asobola okugonda naye omusirusiru n'avaamu nga bwe wamutaddemu basajja mu bamwe nga mulina amagezi nga ddala muli bagezi ku bigambo byenjogedde temuyinza kubanga temujja kutegeera okujjako nga muli basirusiru ngera mugenda kuvaayo nga bwe twabataddeyo mu kinu kuba mbadde ndi mu basekula ne kasooli kuno okulabula kugenda mu bamemba ba NUP aba palamenti bamemba ba palamenti aba NUP abayiseemu naddala abakyala muwulire kino babateze ebintu biyitirivu nnyo awo mu palamenti abakazi n'abasajja naye okusingira ddala abakyala mbabuulira babateze ebintu oyo omukazi Betty Amongi oyo simanyi deputy speaker oyo y'omu ku be babateze ne ssente empitirivu ennyo naye mwe ababaka ba NUP kasooke tubabuulireko sina gwe mpalampa ndi mu kubabuulira nze siwalampa bantu bwe nzija okwogera mba njogedde mazima sina gwe ngenda kugamba nti noono omusajja jjo yayogedde Kololo yagambye bw'ati abalala tuyogera nabo bano be bakyagaanye naye nja ssala amagezi gonna nabo tuteese Honorable His Excellency Kyagulanyi bwe yayingira ebyobufuzi lwakuba alina ebintu ebimu byatasobola kujja kuyogera publicly bw'amala okukakasa ne batandika omukubamu tooki ng'agenda kufuuka ensonga baamuweereza Nsereko MP wa Kampala Central Honorable Kyagulanyi yali agenda bweru agenda US n'Ensereko n'agula tiketi n'agenda US ne bagenda babiri mu nnyonyi n'amupolota okumala essaawa 18 nga bali mu lugendo bagenda ng'amupolota amugamba muze yakuyita kola bwoti kyeke bwiyino kola bwoti ojja kujja 226 kino ekisanja kireke kola bwoti oyo musajja Nsereko mulabe edduka
oyo Katolu Bwama bwato si bwe yali tetuganye Katolu Bwama si ye yali omugezi ennyo era si mugezi naye akimanyi naye waakiri Katolu Bwama yali ku mulamwa ng'ajja kusigalawa ng'asobola okuyimirirawo ku nsonga z'abantu. Katolu Bwama Nsereko ye yamukyusa ye yamuwa ssente n'amugamba kulaba oti bw'ogaana tugenda kujja mu palamenti tukulekera ekifo kyo n'omalako palamenti nga tovudde eyo era tojja kuvaayo. Awo Katolu Bwama we yakutukira. Awo Katolu Bwama we yakutukira n'alya ssente za Nsereko. Nsereko n'amutwala ebweru n'alyoka amwambaza ekinu n'amwambaza ekinu ayina amagulu galinga sitro ye Nsereko anyumidde ekinu ye yabimanyira ne Katolu Bwama n'alyoka ateekamu sitro z'amagulu n'alyoka afaanana ng'akagologosi bw'ati akakalabanda. Edda batugamba ngangu tukyasoma mbusimanye eri akakalabanda mbuno kajja ku ssomero mbune kayita abaana nti gwe kayita yafa era nga tetusula mu kitanda kya waggulu mbuno akakalabanda tekeefunya kati ng'asula mu katanda ka waggulu mbuno akakalabanda ke kajja omuzuukusa nga tulwanira obutanda bwa wansi kubanga akakalabanda tekeefunya kati ne Katolu Bwama alina amagulu galinga akakalabanda gonna gali gwegati n'agasongola mu kinu olubuto luli eno lulinga olwa ddombo akabina tekuli kalinga ka ningamba bannangira bw'omusajja Katolu Bwama mbwolo naye agenze kujoga mu yuna n'afuukira ddala ekyenyinyalwa paka n'olwaleero. Nsereko yabayita babiri ne Wakayima musoko oyo Wakayima n'abagamba sijja zirya Wakayima n'agamba sijja zirya era Wakayima ne bamugjayo. Wakayima n'abagamba mu nzijeeyo nze sijja zirya. Katolu Bwama n'agamba nze ezange muzimpe oba nfuuka ekyenyinyalwa mmwe mumanyi era ye n'azirya n'agenda. Kati olwaleero babateze n'abagabe Flavia n'abagabe ate ekirungi mwe ba MP ba NUP ba MP ba NUP temwina kye mugenda kutugamba mbu mwateekamu ezammwe no mwenna twabawa buwi ku bwerere twabakwatirwa kisa. Bamikwana I'm sorry. Kati gwe wulira ba MP ba NUP tewali ayinza kutugamba mbu wateekamu nnyo mbu simanyi akalulu kakumenya simanyi wateekamu nnyo simanyi akalulu wakagula tewali mmwe tubalinako obuyinza 100 ku 100 mugende muzirye. Mbasabira ekisa Mukama abawe ekisa muwangule kubanga mwagenda kukolera ggwanga lyammwe. Naye oyo Museveni mumulaba alinga Setaani wano bw'aba akukema akukweka era tebamanya nti n'olina mu kikemo. Bw'omala okwonoona nga akuexposinga. Nga akuexposinga. Gwe weekaza n'obeerayo n'olemerayo naye ng'oswadde biwedde. Leero mbadde Bujingo yatandikiriza mpola awo. Abuulira enjiri akuba empeta neŋŋamba ye ate pasita kuno okubikkulirwa okupya okw'empeta. Omusajja n'akuba empeta kumba omusajja ali mu bwenzi. N'agamba empeta ng'omuntu oteeka ekyuma mu ngalo abantu baagala okutulako bannaabwe engalo. Nze empeta nnyize engalo zange tezikyenkanankana lwa mpeta. Neŋŋamba ye abuulira ebyawandiikibwa by'empeta tebijja ekintu asika kisike neŋŋamba kikiba n'ekyabadde ku Bujingo tugenda okukola bwe tuti nga Bujingo ali mu bwenzi. Kati bwe yamanya nti omutegedde n'agamba nkola bwoti muwulire bannange abooluganda nti Teddy Bujingo ayagala kunzita. Teddy yandeetera amazzi nga galimu obutwa neŋŋamba Bujingo emyaka 25 28 olina omwana azadde munne bulijjo olya mmere ya Teddy takuwa butwa bukuwadde teyabukuwa ng'otembeya abukuwadde olina ne rediyo ne TV ne mugamba Bujingo nze nzijamu mu b'olimba. Olwo sitaani amuexposinga olwaleero mbadde ndi wano ng'omwana ngamba ASP gwayogera ng'asaagamba omuwana yayimba mbuno njagala kwenda kuba ne Bujingo yayenda nti nze oluyimba nduyina ne mugamba nange balunyumiza sinnabaddula balusindike omwana n'alunsindikira.
oluyimba lutambulanga lulagonde emitima gyakaluba anti twa bwe lutyo nange sibimanyi mbwe ayagala kukola ku bwenzi kubanga ne Bujinga ayagala kukola ku bwenzi ngambye Mukama nze ensaasira sibiriimu n'oluyimba sirulabye era nammwe mbagamba sirulabye era temulunsaba temulunsaba sirulina kakati mwe ba MP okujja eno mbadde ngamba mmwe wano bajja bakwekereza ate bajja kumanya ogenda sigalayo mwene UP tofaayo ogenda sigalayo mwene UP oyo musajja nserikali awo kuteega bakazi mu parliament oyo musajja ye yasooka okwambulako Judith Babirye amafuta ge yajja nago mu parliament mubimbuuze nja byogera nja byogera ye yasooka okwambulako Babirye amafuta ge yayingira nago Babirye nkusabidde mu linnya lya Yesu Mukama akuwa ekisa ekirala wamma Mukama akuwa ekisa kuba Katonda waffe asonyiwa Judith Babirye Mukama ddemu akwambaza ekyambalo ekipya ate nyina negenda funye Bujingo naye Bujingo wekoze ebintu Bujingo wekoze ebintu era njagala kulaba ku mwana wa Judith Babirye bangambye mwana wa Bujingo oyo mwana siwa oyo omusajja yawasa Babirye agenda okwagala okutta Babirye ng'omusajja obusungu bumukutte akuza olubuto lwa Bujingo wabula Bujingo wekoze ebintu ago nagonga lina tebulaba njogedde ekintu kubanga njogera ekintu nga njogera ebigambo nga njogera Bible genderera si sobola balimbira wano Bujingo wekoze ebintu kubanga mbijje ku sosi Bujingo kimanyi njagala oveeyo Bujingo nkwabye kyabadde tekimanyi kimanye naye naawe Bujingo nkusabidde mu linnya lya Yesu Katonda ddemu Katonda akuwa ekisa ekirala Mukama Katonda waffe asonyiwa ebbanga lyakulekawo ng'okyali mulamu okoma okuggwako chansi z'okwenenya ng'ofudde kubanga era Bayibuli etugamba nti eriyo n'abalokokera ku musaalaba tojjukira oli omusajja yamugamba wamma Mukama nze ndi libbi kituufu nze wamma ndi mubbi va kuoyo akugivuna naye ate nze nkimanyi gwe bakukomeredde bwereere nze ndi mubbi naye kola bwoti nze nsonyiwa wamma gwe kyoba okola gye tulaga kirabika gw'olinayo ebibanja gwe landiroodi waayo nze nsonyiwa n'amugamba gwe kontegeredde ku musaalaba nkukakasa nga n'olwaleero tugenda kubeera ffenna olwaleero tugenda ffenna mu Serenayeeri ono ng'amugamba ate mba oli mulokozi ate naawe okaaba omulokozi okaaba weerokole bw'omala nange ondokole n'amugamba gwe ebyo byogevuna abantu ono omusajja yenna nnyini Serena gye tulaga ono gwolaba gwogevuna wano ife batukubidde ensonga ono omusajja talina kye yakoze wulira omanyi Bayibuli eno ebintu bingi nnyo ebitawandiikibwa ebyafaayo bigamba bwe biti oyo omusajja bwe yamala okugevuna Yesu bw'atyo kinnamuŋŋonda ne kijja ekinyonyi kinnamuŋŋonda ne kimubojjogolamu eriiso bwe yamugevuna mbuweerokole nange ondokole kinnamuŋŋonda ne kijja ekyo tekyawandiikibwa mu Bayibuli ne kimunojjolamu eriiso bwe nekirirobanga enkoko bwebojjogola eti empeke y'ekinyeebwa namuŋŋonda n'erirya kumanyira abantu bakulu Katonda waffe wamma alina ekisa ekirala Bujingo nkusabidde mu linnya lya Yesu goba omukazi oyo omukazi Bujingo nkuwa amagezi ga bwereere saagala mugambe mbunno nkuba abasajja ba Katonda nedda Bujingo olunaku lw'olikera n'ogoba wuzi oyo ewuwo ojja kulaba Mukama omukazi ne bw'omutunira bw'otyo omulabira ddala ng'ajjudde emyoyo bagiri regioni Yesu yabuuza omusajja gwe sebo omusajja nga yasibako ennyanja wali omwalo tewali agugendako omusajja alina amayinja alina ejjambiya alina omuggo alina bonna abagoba Yesu ne bamugamba omusajja vaayo Yesu omusajja akusse Yesu n'agamba nga taani kala nzite tulabe omusajja nakwata ekifunfugu ekinene ejjinja liri Yesu n'amugamba kale liteeke wansi abantu bonna nga bali eri batunudde bagamba bannange kiki kino namubuuza gwani emizimu gyaddamu bwe giti tuli ova ku muntu gw'obuuza gwani nagamba tuli legioni
Region namba region yojimanyi Buganda region tebereza Buganda region simanyi Eastern region ngaba abantu bonna mizimu giri ku muntu omu bwotunulira omukazi oyo nantaba bwati ajudde mu region namba bwati ekitebe kye region yonna Buganda region ejudde mu mukazi oyo Bujingo wamma nkusabidde mu linnya lya Yesu kibi nnyo kino kyakuwangula Mukama akuwa ekisa ekirala Bujingo jja kuva waawo wamujja kuddayo waka ate njagala nnyo Teddy Bujingo Teddy yagamba tebatugattulula nze Teddy Bujingo Bujingo yagamba nti empeta mbi empeta senteri mu Bayibuli ate agamba bannange kooti tugattulule kooti egattulula eti ebintu ebitalina makulu golowooza tetulina magezi ffe kubanga empeta bwe batalina makulu nga bwe wajoogerako kitegeeza teyina maanyi teyina makulu togenda mu kooti gwe genda bakugatte n'ono omulala genda bakugatte n'ono kubanga empeta teyina makulu ate ogamba kooti tugattulule kitegeeza kooti erina ekyamaanyi kyoyagala emenyewo omukazi yagamba bw'ati nze simuganya kuwasa wama ekitiibwa omulamuzi siganye waddembe agende bamugatte naye nze eno tenvaako ekirala nze Teddy Bujingo nze Teddy Bujingo noli yeeyita nantaba Bujingo awo abayisiraamu we bagattira ne bagamba ayina ababiri abeera haji feno tukaana nti pasita bali ne batongerako pasita haji Bujingo koffe kale Mukama ekyo nekyo tukikkiriza gwamanyi bw'oli kijjawo Mukama yagamba abo abantu mubaleke kusawa y'amakungula nze mmanyi naye Bujingo Mukama akuwa ekisa ekirala wamma mu linnya lya Yesu tetuyinza kukkiriza Kananirandi kugenda bwetyo mbuno kulwokubanga region eyo region gy'osula nayo mu nnyumba ate ne weewaana mbuno kulwokubanga agolola amasuuti mbuba nenyinga nali nyambala bubiraba kati Bayibuli egambye onyiriranga amalaalo kunguluganyirira jjo tetwabisoma n'okuba essuuti gye balagiranga Bujingo Bayibuli egambye nga munda ojjudde engumbagumba z'abafu Bujingo nkusabidde ekisa ekirala mu linnya lya Yesu Mukama akulokole wamma Judith babire Mukama akulokole n'omwana wo Mukama amuwa omukisa anti mwana wa musuuba tomanya munnange Basheba omwana gwe yaddamu okuzaala Yesulumani yafuga Isirayiri Mukama yamanyi nga bwe yabikola kuba neebuuzaamu ye Mukama okubawa omwana naye Katonda byonna yabikola mwe mugenda ne mwewana mbuno muzadde omwana nedda oyo omwana Katonda gwe yakuwa omwoyo gubeerayo eri nga gwe yagukola gunaawaguteeke mmwe bino ebyamwe bye mwegattagatta bino mmwe mwegattagatta muti ekyo mmwe kye mukola Katonda ayambazaamu mwoyo gwe ye yasigala yatonze ye ateekamu ati mwoyo gwe n'aguteekamu omunagamba maama nnyabo Ebeneza nga yafaanana kitaawe Katonda yabitegeka emyaka 2000 emabega n'amanyi ono wire alina olunaku lwajja okugira okusinza bwe ndaba amatu gano ndaba amaaso gano kati kamukolereyo kino olunaku lwaligira bw'ati nze ndiyambazaamu kino Katonda n'atonda genda osome 2 creation stories genda osome chapter 1 eya Genesis ne chapter 2 chapter 1 egamba yatonda chapter 2 egamba n'abumba mbuno nakwata ebbumba ettaka n'abumba ate eri yasooka yagamba yatonda kalatawo omuntu agamba Bayibuli ya bulimba enegamba yatonda enegamba yabumba kakati ekituufu kyeki differences and similarities of 2 creation stories Bayibuli ntuufu omanyi bamanyi okubyevaluating eyo mu divinity give the differences and similarities temuli differences byonna byebimu eri yatonda mwoyo eno n'atonda ekibox kyova olaba okugamba nti gundi afudde rest in peace yabajjemu kiri ekiki kye yaleeta n'abalekera ekyammwe kye mwakola oba mukyokya oba mukirya jo maama yalabye amawulire waliwo wano omukadde wange yalabye amawulire gali ag'ekalungu ag'omukozi yali simanyi mbuno abantu b'oku kitundu baali omwana w'omupakasi ne bamusiika ekibumba bakyokya ng'omulambo guli wali nti bannanga amuliddemu ekibumba ensi n'ekuŋŋaana omuntu omu yakirabye n'ampereza n'agamba mwana wange kola bw'oti nti
gamba mama Ebeneza buli wabeera atunga ensawo ey'olwambalizo buli wabeera abeere ne Ebeneza Uganda abantu bali abannaabwe bali abaana b'abannaabwe ne mugamba amawulire ga 2014 nagalaba nkyali Uganda nangamba mugamba amukuume kuba butabani bw'omusezi busobola okuba nga kati bukuze nga bwe busezi obundi obuliwo mugamba akuume Ebeneza kati wulira omuntu bw'afa Katonda abajjemu kiri ekiki kye yayambazaamu kuba cyo kiki tetukiinako buyinza era naye abalekera kino kyammwe kyovulaba bwe mba mugambo twala Museveni mugamba bwenti gwe Mukama ajjamu kiri ekityo gwe kye watonda kino kitulekere oba Museveni tumukalirira tusobola okusalawo tugamba ne tuligestaringa abasezi abalungi 6 ne tubagamba mujje mugabane ennyama eno ne tugibawa ne tubagamba Abamerika bakola bwe bati bagamba okusinzira ku bwe tulaba ani Bin Laden tasaana kuba na malaalo nti ye naye basobola omunoonya tukole tutya ne bagamba tuvuge ennyonyi tugende mu ocean nti tusooke tufune ekiyinja wano ne bafuna ekiyinja ne bakisiba ku mulambo gwe ne bagenda mu ocean ne bamudima Katonda yekka ku lunaku lw'enkomerero yagenda okutujjirayo Osama Bin Laden tumulabe nga bulukuka bwati mu ocean bali tugambe Bin Laden wuuyo tejasobola kuzuula Bin Laden waali abasajja bamudima mu ocean ekibiri basalawo ne bakikolera ekyokukola ne bagamba naffe tusobola okusawa tugamba mwabeekalungu mmwe muli ali abantu nti mujje mutuliire Museveni kuba tetwagala Museveni kumuwulizako ye tumubawe mumulya namwe mugwe mu nyanja gonye balye ne gonya waliwo akantu temukawulirangako mbusimanyi exiwo simanyi mbuno obeera oyagala simanyi mboba gwe mu nyanja simanyi ekyennyanja kimulye ate ekyennyanja bakikwate simanyi bakisiike simanyi ate simanyi embwa ekirye simanyi n'embwa ekole kugamba nga oli ayagala exiwo afe emirundi nga 83 tusobola okusalawo ne Museveni tumukole ekyo kubanga kino ekibiri kyaffe Katonda abakitulekedde atulekera kino ffe kye twakola ye n'atwalamu ekikye ne bagamba maama rest in peace omwana w'abandi omuto kiri ekikye kigenze kati wulira nzizeeyo eri anti nange njogera naye wulira ba MP ba NUP kituufu sente empitirivu weeziri naye mumatire ne sente ze mugenda okufuna kubanga nazeera mubadde temuzirina mubadde temuzirina njagala sinza kuva wano nga sebaziza His Excellency Kyagulanyi Ssentamu oyo omusajja mulabe edduka yatugamba nze ntandise kino bwe muba temuzze mu ghetto ffe tusimbudde ffe tugenze mu ghetto nze nkulembedde ghetto ejja mu parliament genda olabe ekiri mu genda olabe bakansala nga balayira ojja kakasa nti oyo omwana tasuubiza n'atatuukiriza jo Kyagulanyi Mukama akuwa omukisa musajja gwe n'abaana b'abaana bo yagamba nzize ghetto esituse kati tekyadda mabega ndabye Denisite ng'alayira talina taata talina maama yakulira mu ghetto Kanaabe nava ku Bwakanaabe n'okola atya omulimu gwasoose okufuna ogwo Bwakanaabe ng'oguvuddeko kukwata fulaga ng'ali ne Kyagulanyi ajja kuwa MP mumwerinde era omuntu ali ekawempe wegendereze ani ali awo oba kaziwe Bashiri Mbazira oba Mr. Update oyo omwana Denisite mumwerinde ghetto ejja mu parliament ejja mu state house ate yajjadda lwakuba mu kyatuvuvuba banne nebyokwogera mbadde na bingi naye Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa n'ebigambo ebyo obudde bugenze nze Nazereeti sijja batuuza wano naye mubeere nga mukimanyi ekirala nyina ekintu kyenjagala mukijjeko ebirowoozo mulekerawo okugamba mbusimanyi opposition etuyiye mbusimanyi simanyi opposition ate semujunganda ate opposition ekola bweti nedda gwe omuntu wawansi anyigirizibwa gwe opposition mulekerawo okulabira opposition mu bantu abo abayivu abo basajja bali ku miwumbo gya mmere gwe opposition si be bali bano ba MP ba NUP bo tubabuulidde bo mbabuuliridde lwa nsonga egi
tubalinako obuyinza twabalonda lwa nsonga tetwabalonda lwa miwumbo gya mmere n'ekyokusooka tewali kye baatuwa ffe twabawa buli kawungeezi twalinga tubasondera wano ssente mujja kumbuuza walondaani gezo kimbuuze ekyokuba nga nali wano twasondanga ssente buli lunaku abo tubalinako obuyinza kyenvudde mbabuulira naye ngamba eri opposition enkadde gye mugamba simanyi gundi yetemyemu simanyi gundi atogera abo abasajja bali mu miwumbo gya mmere nkubuulira buli musajja gwolaba nga yagenda mu byobufuzi nga mwavu nga kati ali muzikalina ali mu V8 va ku Kyagulanyi yagenda n'ebibye honale bu Kyagulanyi yagenda n'ebibye in fact omuntu akoze rosi mu politics mu byenfuna ye his excellence Kyagulanyi biyagenda nabyo byonna babisse byonna babibbi byonna babyonoonye byonna babiwambye bo begaggawaza gukasola omuntu nga yavuga nga kagaali nga kati avuga V8 mugende kompola gwe kola boti tudde kuba ffe bano betuzimbye abapya tubatunuulize eriiso lyogi kasita akola mu bwati ffe tetukayana bayibuli egamba yajjirira bali abatasaana tujja kujjayo omutunzi w'engato tumukuteekeko akuba engato eddagala tumukuteekeko tumukuteekeko nze waffe mawoko eriyo nsibambi twamuwa lwakubanga ye yalangirirawo nze ndi wa FDC people power Kyagulanyi oyo ntumuwulira kati nawe wemamaazi nange ssebo nsobola okutuula waawo nange nja kujja mbagambe bannange nange kankinyonyogere munda bekiba kitya balayira batya tujja kukwata iffe tukwata batasaana betuteeka waawo awo betuteekawo ba MP ba NUP munywerere ku biragiro byamu ku constitution yaffe eyeggwanga ebirayiro byemwakuba n'abagabe nkubuulidde nsereka akulinze nsereka akuteeze n'abagabe nsereka akuteeze bwayita ku ddyo yita ku kkono nsereko ono omwana simanyi naluyima simanyi abakazi ba NUP mbabuulira babateze ebisajja awo omulala gwe bawadde tasiki oyo omukazi Anita Amongi Mukama bawo omukisa ebintu byonna tubyogedde eby'omwoyo eby'obufuzi eby'obulamu byonna Mukama bawo omukisa n'ebigambo ebyo nga mmaliriza UPDF musome ekyawandiikibwa ekyo mulabe wuriya kiki yakola nammwe mukikole UPDF twagala okubawulira ate mubadde temubiwulire Southern Sudan ne bagamba abaali Riek Machar n'aba Salva Kiir bakubaganye bagamba temujja kutumanyira temujja kutwala ggwanga ne bagana mu mwawe awe week era oyo Museveni yabiyingiramu Salva Kiir senga bamutwala dda era Salva Kiir kasita zivuga asula Kampala jangu ontaase ekironga bajjako amasanyalaze oluguudo olulonna nga UPDF eyingira Sudan ng'alyoka asala bali tuwagala okulabako ku bantu abalwanirira eggwanga nga bagana n'aba SFC abatubbira eggwanga mukube Museveni essasimu ate tekitagisa nakulwana nnyo fish and water gwe kuba Museveni essasi mu mutwe ekyo kiggwe oli omusajja wa LDU yakuba owa military essasi mu mutwe nansana olutalo lwakomaawo abantu ne bafuna emirembe abaali badduka bakaba waawe batandika kudda na ssente bananga omusajja ali wakikoze nti wuuno ne bamuwa ssente bano bamwarestinze bagamba no okubyo wa UPDF gira boti lete mundu ne bamujjako emundu ne bamwarestinga abantu ne bamuyira ssente olutalo lwakomaawo bino byemulaba e Uganda omusajja omu yeveemu ogu agambe no ku lwa constitution ya Uganda kiwedde ekyokusooka omusajja yatugamba straight bullet teguba musango gwe mugambe nti mbadde ndi kuba Janet nerikwata gwe bagamba bw'oba okuba mulala n'okuba ono ogwo teguba musango ate ogwoli gwobadde okuba si musango kubanga teri mukutte omusajja ye yakitusomesa wano ono wa CID simanyi twine yegamba teguba musango omugamba nze mbadde nkuba Janet ate Janet tajja kuwabira kubanga tomukubye ate ono gwokubye si gwobadde okuba ng'omusango guwedde bwe bagamba
gwe wawulirayo gwe bakwata ku musango gwa Kawuma era bagamba bugambi munnange straight bullet jiwano bakuba omwana amasasi mu kamwawo ku paaka bagamba bannange straight bullet tewaliwo suspect straight bullet sigwe babadde bagenderedde ekyo twagala mukikoleko mu State House fiwa neggulire tujja divuga Mukama bawo omukisa n'ebigambo ebyo ayi Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza Mukama olunaku lwa leero n'olw'ebigambo byonna bye twogedde Mukama kati episodes zetuliko za kuwulira abasajja bano abeesiruwaza Mukama nkowoola omwoyo oli gwe wali wayiwa ku Urea omuyiwe ku basajja bano n'abakazi bano aba UPDF Mukama mu linnya lya Yesu balwanirire constitution yaffe Mukama nga Uria bwe yalwanirira essanduku y'endagaano ya Mukama kubanga yali yalayira okufa nga agidefendinga omusajja yagaana to the extent nti naazira mukyala we gwe yasasula alya ku mmere ye asula mu nnyumba ye amwinako obuyinza bwonna n'amuzira n'agamba olw'obulungi bwa constitution olw'obulungi bw'essanduku y'endagaano ya Mukama siyinza kwebaka mu masuuka meeru ng'essanduuko eri bweru Bayibuli egamba omusajja n'agaana leka oyo omwoyo Mukama ayingire mu basajja abo aba UPDF Mukama ewe Uganda twalumbibwa ekirwadde Mukama kinnamujinga kya SFC Mukama babasajja ba SFC nkowoola Mukama vaayo Mukama tulabyeko Mukama ng'osaanyaawo ejje eddamba erisinga n'eryo SFC Bayibuli egamba Falaawo yali yungula diri eryali ettendeke lyonna lyazikirira ne Falaawo tewali n'omu yavaawo Mukama eyo SFC busobola okukya nga badduka emisinde beekweka naye nga buli we beekweka balaba tubalaba ate nga tetubamanyi abasinga tetubamanyi tumanyiiko bamu na bamu ng'alaba bwe yeekweka mu ssuuka tumulaba bwadduka mu kiyungu tumulaba bw'alinnya waggulu ku muti tumulaba ne bw'ayingira mu kinnya tumulaba ekyo Mukama kisoboka nkowoola ejja okuva mu ggulu Mukama okudissimantolinga Museveni n'akabinja kaaka ak'ababbi ke yakola mu linnya lya SFC yakakola kulinyirira constitution ajoze parliament yaffe emirundi egiwera Mukama ng'ayiwayo obusajja bwe naye Mukama ebyo byonna bitaliimu n'okuba si batendeke juuzi omusajja yabakubye engwala yakubyeko omwengwala nga bakubika engwala tuwabalaba mu parliament nga omusajja omu akutte abasajja 20 nga bakutte Karuhanga muntu omu abalala 30 bakutte Honorable Kyagulanyi abalala 20 zaaka batwala kati Mukama babasajja tubasobola naye kola bwoti Mukama tukowola omwoyo omutukuvu okuyika ku bannayuganda Mukama okujjawo amaanyi agagabalidde akatengo Mukama waliwo akatengo twakazudde omwoyo gw'akatengo ogwo omwoyo gw'akatengo bagwambaza UPDF yennyini eyaffe eryawo poliisi bali awo basiniikirira ebintu ebitalina makulu tebakyalina makulu okujjako okubagamba mugende mukube bannayuganda ne bakubayo 3 mbuno olwo bakola naye ng'omusajja abatuma okutta ate nabo bennyini ababba aba basajja basula bubi basula mu Uniport bakwata ka Uniport kamu ne bakateekamu family 3 mama ne taata bali wali bazza ku mwana ng'omwana alaba nti kati abo bali mukunzizaako basajja bali mu mbeera mbi nnyo naye ate amagezi gonna gaabula tugasumulula mu 7 we yagasiba buli omu addemu afuna amagezi ge balabe nti eggwanga lyabwe balitwala ate nga bakozesa bo kubanga ate nno bo tebabawadde na muwumbo gwa mmere ate yooli Urea Bayibuli egamba bamuwerekerezako muwumbo gw'emmere omusajja yagubuuka yagaana oggulya talya mmere ya muzizo ng'essanduuko y'endagaano ya Mukama eri bweru empewo egifuuwa naye Mukama Katumba Wamala baamuwa ate tegwalina muwumbo gwa mmere kuba ffe waffe e Buganda Mukama emmere gaba matooke Katumba Wamala bamuwerekerezako omuwumbo gwa muwogo n'atandika okusiniikirira awo okakana ng'omuwumbo gwa muwogo agulidde
Mukama abasajja buli kabaddemu amagezi babalimbalimba simanyi oli jeno gwosinga osobola okukola kino nakiri ogenda okulaba ng'asiniikiriza ng'amenye essanduuko ey'endagaano ya Uganda mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Museveni amaanyi paramenti amagye bannayuganda bonna wabeetolooza amaanyi g'ekizikiza tugasaanyizaawo ddala mu linnya lya Yesu. Nkoowola ejjo okuva mu ggulu okusitominga ebyo strongholds byo byokolerako ebyoto ebyo ebitazikira byosaddaakirako omusaayi gw'abantu tubimaliramu ddala amaanyi mu linnya lya Yesu. Buli muntu adde mu sensi ze Uganda awo Mukama bannayuganda twakwenenyereza Mukama kubanga Mukama oyinza okuba nga gwe watugabula tuboneebone. Bw'oba watugabula mu mukono gwa Museveni Mukama tusonyiwe kubanga Mukama oyinza okuba nga watugabulayo nga twakunyiiza oba bajjajjaffe oba bajjajja b'abajjajjaffe Mukama tusonyiwe kubanga ne bwe tudduka e Uganda ne tugenda mu nsi endala Mukama omukono gwo gulabika gwe gutulumbayo tusigala tubonaabona gye twaddukira tubonaabona n'ewaka tubonaabona. Omuntu bamusala ku mulimu oba contract neggwako wano n'alemera wano naye nga tazzeeyo waka naye nga ne wanaabonaabona. Mukama bw'oba gw'otulondoola Mukama tusaasire kuba buli munnayuganda gyali akaaba. Twajja kukuba byeyo okuzimba mayumba bwetuuka ku corporate tevaawo. Buli muntu agambe yange yannemera wano yange yannemera wano bannange mumpole yange yannemera wano. Mukama tusaasire tujjeko ekivume. Bayibuli egamba nti bwe wamala otambuza abaana ba Isirayiri n'obasomosa Jorodani ne bamala obbakomola n'obagamba bw'oti nti mmwe mulabeeyo mulabe kola bw'oti mbajjeko ekivume ky'Emisiri. Era okuva ku olwo Omuyisirayiri tayagalira ddala kuddayo mugamba mbu yabeerako e Misiri. No, tebaagalira ddala kukiwulira kubanga kyasigala kwolwo olusozi. Bayibuli egamba abagamba mutuume olusozi luno okubeera olusozi lw'ebikuta. Bwe baabikuŋŋaanya ne babiteekawo byonna nga bwe baabibasalako n'obagamba ekivume kyammwe kisigadde wano eky'Emisiri. Okuva ku olwo Omuyisirayiri tayagala kiwulira nti yabeerako e Misiri. Mukama tujjeeko ekivume kya Museveni ate tumwerabirire ddala tetuliddayo na kumujjukira mu byafaayo kubanga ne mu lubuulwe tewagenda kuddayo kuvayo mukulembeze nti oba alitujjukiza. Tetugenda kuddayo kuwulira na linnya lye mu linnya lya Yesu. Teri yadde aliribbula mu mwana we ne be balibbuddemu baligabajjako balibatwala ne basoyalinga affidavit ne bagabajjako mu linnya lya Yesu. Ega amannya tugaziikira ddala obutaddayo kuwulikika gakoma ku ono. Mukama ebigere byatwala Magufuli tukusaba bitwale Museveni. Ekyo Mukama tujja kukikujjukiza oba nkya nga 29. Mukama tuzukukire mu breaking news mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Oba ddi naye Mukama kitukolere. Ensi erikkiriza nti e Uganda waliyo Katonda. Mukama batabani bo ne bawalabo bano nabo tubasabidde bayina bye bayitamu. Waliwo omuntu wali wano nga yaliko omwoyo gwa Yona ebibye byebifa ebibye byebisuulibwa mu nnyanja. Waliwo omwoyo gwatambulira ku Yona. Bayibuli egamba ne bakwata ebyomuwendo omungi ne babisuula mu mazzi nga Yona ow'okusuula mu mazzi ali wali. Waliwo n'omuntu eyayambalwa omwoyo gwa Yona ebintu bye bye basuula mu nnyanja naye ng'ekizibu ate kisigadde wano. Buli kyakola kyekifa. Buli kyakola kyekifa. Yayambalwa omwoyo ogwali ku Yona omwoyo gwa Yona ngumujjako mu linnya lya Yesu. Ennyumba ziremedde Mukama ennyumba zigaanye okuserekebweza abankuba kyeyo. Alwana nnyo n'alya ne looni bwetuuka corporate awo. Ennyumba n'eremera awo. Waliwo ng'ebibye byebifa. Bizinesi ze ezifa. Kyateekamu omukono kyekigwa mu nnyanja. Naye leka ategeereyo na wali. Bayibuli egamba nti kyatwalira omusajja okutambula mu kyombo n'agamba naye mulekerawo okusuulayo emigugu egyo musoke mulindeko tulabe. Bayibuli egamba omusajja n'atambula n'agenda ng'afuukuuza n'asanga omwoyo Yona nga yeekwese mu bintu eri. Namubuuza naye gwe omusajja gwe yeekwese wano oli waawa ozaalibwawa kitaawo yani ne nnyoko nga tamanyi tasobola na kubyogera. N'amugamba ennyanja efuukuuse oli wano ofuluuta. Gwani Yona n'abagamba bw'ati temukayana muze mu nsuula eyo.
naye basuulayo yonna bayibuli egamba ennyumba ennyanja n'eteeka naye ng'emigugu egy'ebbeeyi bagisuddeyo. Omu yalinamu amasimu ng'ava gasuubula China, omulala yalinamu emmotoka, bayibuli egamba byonna ne babisuulayo, naye basuulayo eby'omuwendo omungi nga yonna yalina okusuulwayo. Waliwo wano omuntu afiiriddwa ebintu ebyali tebirina kufa, naye waliwo yonna amwetooloddewaawo, amwekweseeko awo. Muleke amuvumbula ategeere nti alekeraawo okusuula byabadde asuula. Waliwo oli ng'olugula essimu efiirawo enkya, essimu empya nnungi ng'eyatika ng'egwa mu mazzi, ye ekyo kyamukwata. Ssente oluzikwata ng'abaana balwala, oluzikwata ng'omukazi alwala, oluzikwata nga bamusiba, kasita zibeerayo emitwetwe. Ebyo Mukama nabiyitamu mbimanyi. Kasita nawezaaweza boodabooda emitwalo 3 nga booda bagikwata nga ntomera nga ndiwa yawo 3 nensigazaayo 5 nenjiwamu amafuta nenzirayo nenkola. Ogwo omwoyo gwayo nangumanyi nnyo. Mu linnya lya Yesu gubambukeko basajja mmwe ne bakazi mmwe. Tonayinza byonna tusabye. Amiina. Mukama n'abalwadde bawonye, ab'amabanja basasulire, abanoonya emirimu gibawe, basonyiwe obutali butuukirivu. Mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye. Amiina. Ng'oli oyagala kwenenya gamba nti ayi Mukama, olunaku lw'olwaleero ebyo ebigambo bye mpulidde ebikoze omulimu mu mwoyo gwange, kabibeere ensigo ennungi, omutima gwange gubeere ettaka eddungi, bibale ebibala n'ebibala bibeerengawo. Mukama nzikiriza n'omutima gwange, njatula n'akamwa kange okuweebwa obulokozi nti ndokoze, mpa obutukuvu n'obutuukirivu, tambulire mu makubo go mu linnya lya Yesu. Kiwedde. Mukama bawo omukisa, ngenze kukola birala, ekyo nakyo kiwedde. Genda ku YouTube onoonye Asimuwire Bible and Politics, video zonna ojja zisangayo nezootalaba, kuba kati tuyingidde ogwokusatu. Tuyingidde ogwokusatu. Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire. Ennamba yange y'essimu eri +974 33 93 96 39. Mwera. I sign out.